Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Tusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakwenda nga tutandika ebbaluwa n'omusomo okuva eri mukama waffe Ssaalongo Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikkowe ekyabulamu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kyo ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeeremu wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, ndi n'endi wange, ndi oyo omu ali bumu wamu n'endi wa buli musajja, omukyala wamu n'omwana ku Ssengendo Nattimba, era nga nkoowoola okubeerawo kuno okutukuvu mu lunaku luno olutukuvu. Nkoowoola ku lwa abantu bonna abatudde ku Ssengendo Nattimba okubeera bumu wamu n'enteekateeka yaabwe entukuvu ku lw'obusukkulumu obwa buli kitonde kyonna ekitudde ku ssengendo eno. Ndi mumativu era nga ndi mumanyifu ku lw'okubeerawo kwange ku nnyama ku ssengendo eno, era nga mmanyi nti ndi bumu wamu n'obulamu bwonna. Mu ngeri eno nzija essira ku nsi eya wabweru nga ntandise okubeera nga nnyingira eri omwaliiro ogw'obutukuvu bwange obutudde mu muliro ogw'omutima gwange. Mu bbanga eryo eritudde mu nda yange lye bbanga eritudde mu kitange Ttonda ne maama Nnamugereka. Oyo ampambaatira wamu n'omuliro ogwa yero n'ogwa zaabu ogunnyamba okusobola okubeera nga nfuna ekitangaala ekyo eky'obusobozi bwange obw'obusika bwange mu buzaaliranwa bwange. Ndi bumu wamu n'omuliro guno omutukuvu oguyakaayakana okuva mu nze n'okunneetooloola, nga buli kikkoowe kyonna kye nssa mpulira nga nnyimusibwa mu ntegeera yange, nga nsinziira ddala okuviira ddala mu mutima ogwa kitange Ttonda ne maama Nnamugereka. Mpambaatirwa abazadde bange abatukuvu n'amaanyi gaabwe amasukkulumu. Mpuliriza oluyimba olw'obutonzi era nga nnyingiza ebirungo ebyo ebiviira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwange. Nzisa ekikkoowe, ekikkoowe ekyo ekitukuvu ekitudde ebuziba nate, era nga mpita mu bulamu bwange nga nnyimusibwa mu madaala aga waggulu. Omwaliiro guno ogutuddemu ettaka ettukuvu eritaliiko eritaliiko kkomo era ekitangaala ekitaggwaawo, ndi mulabi ow'akakunizo akaggya ak'okwagala okutukuvu. Ndi bumu oba ndi Buganda nga ntambulira bumu wamu n'obulamu era n'eddembe eritakoma n'omuyiika ogw'Obwakatonda. Ndi bumu wamu n'obufundikwa okuviira ddala ku nsibuko Eyo etudde eri buli kinnoomu n'akakunizo ako akakola endabirwamu eya Ssengendo Nattimba omuggya okubeera nga kayingira eri ekikula kyange. Mu ssaawa eno ndi mu ssaawa eno ntambulira mu bulamu obw'obuzuukufu busukka kkubo w'obuzuukufu bwonna bwe nnali ntambuliddeko era ndi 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 ku mwaliiro omuggya ogw'entegeera yange entukuvu eyeeyongera okubeera nga esuukundibwa n'okulabisibwa eri omutima gwange n'emmeeme yange. Buli kikkoowe kyonna kye nzisa nnyimusibwa mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Omuliro ogwa ogwa zaabu gunnyimusa mu kitangaala, era nga buli kikkoowe kyonna kye nfulumya mba nzisa omuliro guno omutukuvu okuviira ddala mu mu kikula kyange eky'obulamu bwange obw'okweyubula ku Ssengendo Nattimba. Buli muntu yenna ku Ssengendo Nattimba yeeyubula nga awanirirwa omuliro omuliro ogwa zaabu era nga ndi waffe ateekeddwako era nga asumuludde n'okuteekebwa n'okuteekako obufundikwa obutudde mu butaffaali bwaffe. Obufundikwa buno butuddemu ekisumuluzo ekya Katonda ekya Katonda atakoma era atudde mu buli kitonde kyonna eri enteekateeka yonna eyo enteekateeka entukuvu ey'obuli muntu yenna. Ekitangaala kino kye kiwa amaanyi abaana ba Katonda okusobola okubeera nga batuukiriza ekiruubirirwa kyabwe n'ensonga lwaki bali mu mibiri gye balimu. Nga tuyita mu kuteekebwako kuno, emmeeme yaffe weppo n'empulizo zaffe, buli kinnoomu ku ffe gitereezebwa era ne gibeera bumu wamu n'ekitangaala ekitukuvu eky'okwagala era n'amayengo ago agatuukiridde. Mu butukuvu era mu kadde kano twetegeka okusobola okubeera nga tufuna ebirabo oba ekirabo ekitukuvu okusobola okubeera nga kyenyigira eri obulamu bwaffe okuva eri jjajjaffe Namuzinda oba amanyikiddwa nga Archangel Michael Mulunyanyembe. Eggye ery'omu ggulu litukakasizza era litukakasa nti ekikoowe kyaffe eky'obulamu n'okubeera nga tuteeka essira ku kikkoowe ekyo mu mwezi guno gwe tulimu kigenda kubeera nga kiyamba ebirabo eby'ekitangaala okusobola okubeera nga tubifuna tubifuna mu mwaka guno mu bbanga erisigalidde kitusoboseze okusobola okubeera nga n'essengendo Nattimba eyimusibwa mu ngeri ey'amaanyi. Abaagalwa bayagala tumanye nti gano ge mazima gaffe nga newankubadde ensi eya wabweru yandiba nga teraga mazima ago. Ekikula kyaffe eky'ekitangaala abaagalwa y'ensonga lwaki tutambulira tambulira mu kitangaala era ebitonde ebitudde mu kitangaala bitunnyonnyola nti akakuniza k'ebiro ako akazze katukuumira mu nsi eya wansi kali kubeera nga kanaabuulwa. Olunaku olwaleero tuyagala muddemu okuzza obuggya endaba yammwe ey'ensi kibasoboseze okusobola okubeera nga muyingiwaza ekitangaala ekyo era kibasoboseze n'okusobola okubeera nga mukiyingiza eri obulamu bwammwe nga mubeera abalabi eri ensi eya wabweru. Ekitangaala ekya Katonda kyeyongera okubeera nga kinyinkira buli kadde eri ensi yammwe buli kiseera. Nga ekitangaala kino kyeyongera okubeera nga kiyingira okuviira ddala ku nnamuziga y'omutima gwammwe gw'obutonzi, kiyingira eri buli kataffaali ne kantu muntu n'ejjengo lino ery'ewabulamu lyeyongera okubeera nga lisuukunda n'okuggyayo ebyo byonna ebibadde byekwese. Buli mayengo gonna agakontana n'ekitangaala ke kaseera okusobola okubeera nga galabisibwa eri ensi. Kino nga mwe muli abaana b'abantu entonda yonna etagwanidde na kwagala gye babadde batonda mu biro byabwe eby'obujjajja bwabwe mu myaliiro egy'enjawulo egy'ebyo byonna ebitatudde mu kwagala ke kaseera bisuukundibwe. Nga muno mwe muli n'enteekateeka ez'ekizikiza ezo ezituddemu ebintu eby'obulumi ebizze biteekebwa eri abaana b'abantu, ebizze biteekebwa eri obwakabaka obw'akantu n'eri Ssengendo Natimba ye kennyini, n'eri enkola n'okuwangibwa okw'amayengo ag'okutya ag'ekitambo kyaffe awo ge tuzze tutambula nago ng'abaana ba Ssengendo eno. Amayisibwa gaffe abaagalwa si mangu, naye nga y'engeri yokka gye tusobola okubeera nga tuyimusibwa mu kitangaala ku lw'ebyo byonna bye tuzze tuwangula mu lugendo lwaffe. Okuwangula oba bye tuzze tutonda nga tebiri bumu wamu n'okwagala. Kano ke kaseera tusobole okubeera nga tubikyusa bidde mu katiba ak'obwassooka nga tukozesa omuliro ogwa kakobe ow'amazzi oba gwe muyita violent frame mu Lunyanyembe, nga tukozesa endaba yaffe ey'omubiri gwaffe ogw'obwa ssekiiba kya ttaka. Ebiseera ebisinga tulabanga ekitasoboka. Kitegera. Naye amayengo gano ag'obwawannema gakosa buli kinnoomu ku ffe mu bwannamunigina n'obwawamu. Buli muntu yenna tafaanagana na kitonde kirala kyonna. Abaagalwa, mu ngeri eno twaŋŋanga ebisoomooza okusinziira ku lugendo omwoyo gwe gubeera gwe gulimu. Amayengo gano ag'obwawannema nga weeyongera okubeera nga galabisibwa eri ensi, era nga tweyongera okubeera nga tulumbibwa amayengo gano agatagwomesa nnakabululu, abaana b'abantu batandise okubeera nga batambulira mu, bata, abaana b'abantu batandise okubeera nga bafuna amakubo amaggya ge batandise okubeera nga bawanga mu mmeeme yaabwe agatali wamu n'amayengo ag'okutya ge tuzze tukozesa mu bulamu bwaffe bwonna obw'emabega. Abaagalwa, mu myaka kkumi na, ne, mu kkumi n'okudda waggulu, ebitonde eby'ekitangaala ku mwaliiro egya waggulu bimulisizza amazima eri amaanyi eri abaana b'abantu, kisoboseze okusobola okubeera nga tuyiga amazima gaffe era n'amaanyi gaffe, okubeera nga tutegeera nti tuli bakuume, era n'okubeera nga tutegeera nti twagalwa. Kitegera ensonga lwaki amayengo gano ag'obwawannema galina okuyimusibwa n'okulabisibwa ng'ekitangala eky'Obwakatonda kyeyongera okubeera nga kinyinyitira ebisenge Natimba. Jjajjaffe Namuzinda wamu n'eggye ery'obukuumi lituwadde ekisumuluzo okukuuma abaana b'abantu ku mwayiiro guno nga amayengo ag'obwawannema geeyongera okubeera nga galabisibwa eri ensi yaffe. Mu kadde kano ekittavu eky'obutonzi kyeyongera okubeera nga kikyusibwa okwetooloola obutonzi bwonna mu mwaka guno. Ekitangaala kino eky'Obwakatonda kyeyongera okubeera nga kinyiinyitira okuviira ddala mu kunamuziga ey'obutukuvu obutudde mu buli tundutundu eky'obulamu ku Ssengendo Natimba, era nga ekitangaala kino kyamaanyi okusinga nga bwe kyali kibadde. Kino kiba kitegeeza nti obwawannema buyina okulabisibwa mu ngeri eya waggulu nga we, mu ngeri eya waggulu nga we kitabeerangawo. Amawulire amalungi nti ekittavvu kino kiri kugattaganyizibwa n'okutereezebwa okuviira ddala ku mutendera gw'obutaffaali bwaffe, omubiri gwaffe ogw'obuntu n'amakubo gaffe gonna gali kwerulwa, era nga omwagalwa jjajjaffe Namuzinda ali kutereeza eggye ery'obukuumi okuviira ddala mu mwayiro ogwa waggulu. Okuteekako kino omwagalwa, okuteekako obukuumi obuggya eri buli kinnoomu ku Ssengendo Natimba. Jjajjaffe omwagalwa Namuzinda akkirizza buli ndi wa buli muntu yenna okusobola okubeera nga aweebwa amaanyi ag'omutendera ogwa eggulu eryokutaano omutudde abaduumizi b'amayembe mu bukuumi, abo abatudde mu nsi yaffe basobole okubeera nga banyiinyiitira mu tukuuma. Kitegera. Jjajjaffe ono Namuzinda atatukoowa era omubaka owa Katonda yatendekebwa okusobola okubeera nga awanirira n'okuzza obuggya ekittavvu eky'obukuumi eri obulamu bwaffe, eri emibiri gyaffe nga tudde ku Ssanyu Natimba. Ekittavvu kino eky'obukuumi gulinganga omwetooloolo ogw'eggulu eryokutaano ogwakira mu kitangaala ekya bbulu ne ekyeru, era kye kitulobera okusobola okubeera nga tetulumbibwa mu bbanga eryo okusinziira ku nteekateeka entukuvu ey'obutonzi. Omwetooloolo guno ogw'obukuumi gukkiriza ekitangaala okusobola okubeera nga kitambulira munda yaffe, okubeera nga kitambulira munda yaffe ne kiyingira ate ne kifuluma nga tewaliiwo we tukoseddwa mayengo ga bwawannema. Nkitegeera abaagalwa. Ekirabo kino kituweereddwa. Ekirabo kino kituweereddwa Jjajjaffe Nnamuzinda n'amayembe agatudde mu ggulu eryokutaano agakola ku buvunaanyizibwa obw'obukuumi n'amaanyi era nga batuwadde empeta ey'amayengo ag'obwakatonda ago agateekawo obutukuvu eri obulamu bwaffe. Nkitegera. Mu lunaku luno olw'amaanyi, omwagalwa Jjajjaffe Nnamuzinda, ku lunaku luno olw'amaanyi, Jjajjaffe omwagalwa Nnamuzinda n'eggye lyonna ery'omu ggulu liyimiridde okusobola okubeera nga lirindirira okubaaniriza, basobole okubeera nga bateeka ekittavvu kino eky'amaanyi eky'obukuumi bw'Obwakatonda okusinga nga bwe twali kibadde mu bulamu bwaffe bwonna obw'emabega. Ekittavvu kino eky'amaanyi eky'ekitangaala kituyamba nze naawe na buli kinnoomu okwetoloola Sseŋŋendo Nattimba mu buli kusoomoozebwa kwonna okugenda mu maaso okugenda mu maaso mu nsi yaffe eya eya wabweru tusobole okubeera nga byonna bitereezebwa okuddizibwa mu kitangaala. Omwagalwa, w'obeera nga owulira mu mutima gwo nga owulira okuyitibwa kuno, omwagalwa, nsaba weegatte wamu nange okusobola okubeera nga okoowoola amayengo gano n'okuyogera ebigambo bino eri Sseŋŋendo ku lw'obulungi bwaffe obw'awamu. Mukadde kano yogera ebigambo bino wammanga nti mu linnya ery'omutukuvu oyo Katonda ndi nkoowoola jjajjange Nnamuzinda omwagalwa wamu n'amagye gonna ag'amayembe agatudde ku ggulu eryokutaano agatudde mu maanyi n'obukuumi. Abaagalwa, nsaba mujje mu kadde kano. Jjajjange Nnamuzinda, nsaba ku lw'ekisa ekisukkulumu era n'okusiima okutaggwaawo, nkusaba amaanyi go wamu n'eggye lyo eritudde ku mitendera egya waggulu egya bassabamalayika oba abamayembe, abaduumizi b'amayembe agatudde mu maanyi n'obukuumi, gakke eri buli ggi oba buli nsi ya buli muntu yenna atudde ku Sengendo Nattimba ku lw'obukuumi bwammwe. Omwagalwa jjajjange Namuzinda, omuduumizi w'eggye n'emayembe gonna g'oduumira nago, Nsaba otuweereze omwetooloolo ogw'Obwakatonda ogw'obukuumi geeyongere okubeera nga gunyiinyiitira eri amaanyi gaffe era gakuume abaana b'abantu bonna okuviira ddala ku mutendera ogw'obutafaali bwabwe. Abaagalwa, omwagalwa Jjajjaffe Nnamuzinda, mu kadde kano saba, tusaba olagire eggye lyo ettukuvu ly'okola nalyo okusobola okubeera nga litereeza okutereeza n'okuzza obuggya nga okozesa ekitangaala kyo ekya bbulu n'ekyeru n'omwetooloolo ogw'ekitangaala okusobola okubeera nga guzibira ebyo byonna ebitali wamu n'okwagala mu bbanga ery'obwa buli muntu yenna ebyo byonna ebyagala okubeera nga biremesa enteekateeka entukuvu ey'okuyimusibwa okwawamu. Tusaba Mukama waffe wamu n'eggye lyo ly'okola nabyo mubiziyize. Omwagalwa Jjajjaffe Nnamuzinda wamu n'eggye eritudde mu ggulu eryokutaano mu maanyi n'obukuumi tubeebaza ku lw'obulungi bwa buli muntu yenna atudde ku Ssenattimba era nga tuli basiimu okuviira ddala mu mitima gyaffe oba mu mutima gwaffe wamu n'emmeeme yaffe okusobola okubeera nga tutambulira mu mwetooloolo guno ogw'Obwakatonda obw'obukuumi obwo obutuukiridde. Mu kittavvu kino eky'amaanyi n'obukuumi kye kituwambaatira ffenna ng'abaana b'abantu ne tusobola okubeera nga tuyenjewala era ne tuwambaatira amaanyi g'Obwakatonda bwaffe. Leka kibe. Bamitima abalungi, mufune okutegeera n'okumanya nti waliwo okuyambibwa okutuweereddwa okuviira ddala mu mayembe agatudde mu ggulu eryokutaano buli kanaku. Era nga buli kinnoomu Ku ffe abatudde kisenge natimba, tujja kufuna okutegeera n'okumanya okw'enjawulo okuva eri ekirabo kino ekituweereddwa okuva jjajjaffe Namuzinda mu bulamu bwaffe, n'eddembe eryo lye tuneeyongera okubeera nga tuwuliriza. Abaagalwa, tujja kukimanya era mumanye lwaki bazze babagamba nti mujja kubeera mu nsi naye nga temuli ba nsi. You be in the world but not for it. Nkitegera. Katonda abawa omukisa, atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.